mwana wange gwe nawe njagala kola sente basajja bali basibela yini bagala mwana kutomutuusa mumwagala okutwalira abaana bannamwe ku mabanja mwe gwe manja nusutange 10 gwo nsumbuwa tata nawe bote mwana yanguwa waliwa yangwa nkulabye yangwa tondwisa tambula inogenda nawoyo inogenda okwadi n'obusajja obunakunakwebe leka mangu sina budde yanguwa mufiriza ddebu zange uyo mwana wo suka tugende nenyabo ogumo wakende ogwo gwenkuwadde guwe value sente tubona na balansi wange olukumiro karoka mpalulwa leta ate olulala we tubanga tuzeemu kasiri wala ezanga n'omuzijjako amangu eddakiika 2 eziyise nza mwana wange mba mugadde sawa 2 ziba 2 owulidde njagala okitegere sagala kumfiriza sidamukola sikela kuddamu kumukuwa nze mba ne lisiti yange olunaku bengendo gabira okitegera siba nawe wekaweka nakika satu zoyisizaamu ozimanyi mayisaneza nfiiriza itawo mangu gwe tina tugende waliwo omusajja omulala akulinza ate onagenda kupa kashi mitwalo 2 gyawamu va kuno bwalejjalejja senga wansonyiwe kusonyiwa ki sengere ddala nkoya abasajja ogenda kwani ogenda kuba kazi nkusonyiwa ki itawo tugende njakuwalira sina mugazi weka kumfiriza sente ono toko ya basajja onogenda kumbwa tawo senga nali muganda wa kitawo tawo ino kukolera sente dagala sente nyemeza odwisa yangu atina tondo Alikwagana. Tambula. Nora. Kishinga tutuka. Jima mwala mulina. Omwalo jana ye. Yangu wako nze ndi bubi. Nzija katikati nawe nzija. Aizo nongera nakutuka ko. Wendi ntuse. Ogwasoka watwala bya banja. Ogwadda kwa sanete wazimalayo. Leero zino nzagalirawo cash. Mukukwasa ebiri jango jimpadde mu ngalo. Sente zo weziri gwe kugabe sente zo weziri. Yangu wakonde nzo ondwisa nze no kiri bubi. Kale nzija ntuse. Wategeke. Yangu. Senga. Tugende. Senga. Tonsiri walirako. Yemuka. Nebe yemuka. Tawulira. Yemuka. Senga. Nagamba kitawa. Sede walirako. Nagamba kitawa. Nokola biki. Rose, joli ku pharmacy? Wendi sebo. Kakati nzabuuza nti olinayo kumpekeza Viagra. Viagra muina sebo. Nga zikolerawo. Nina goyagala muina.
Okay, kale kanzije nzikime. Ngenda kufama sefuna bayagula. Oli musiru, bujje twemalirira. Jime watomerwa endiga. Endiga? Nze endiga tentomerangako. Nte yantomera. Kaira bo musiru. Kati tukoze tubude tuwali. Ati ulira nze njagala genda ku pharmacy. Mfune bayigula. Nke ne malego ganze kankaka senti ni no mulironzo. Nolokola bo musiru kati nze njagala sente zange. Kwe kubudde tukoze tutya. Kiri kiti. Gwe mutwale waka. Nze nzija ngenda kusangayo katikati. Jime yangu. Dakika emu. Ngenda ku bantu so tegera. Gwe mutwale. Wajja tugende nolokola bo musiru atemaliridde. Yangu tugende. Neda senga. Yakusula mwala. Togenda nja kukuba gwe ngumi gwe. Ani gomanyira itawo. Kaza mshara. Itawo. Nkala mchalo kola yangu. Oyina kukolera. Rose, njagala bayigula nga gwe nakubira essimu. Yangu obudde sirina. Oyagala wammeka? Njagala empeke nnya. Empeke nnya? Sente zizino. Nedda ssebo. Empeke ebeera emu. Linako, empeke baya sente mmeka? Empeke ya 15. Gino emitwalo 2, njagala empeke nnya. Seba, amateeka tegatukkiriza kukola ebyo. Omuntu olina okumira empeke emu. No, kachiri chite empeke ezi 2 nze ngende. Sigenda zikwasaba amateeka tegatulagira kola. Njagala kumalayo sente zange. Bannanga amateeka tegazikiriza ng'obusawo. No, chiri chite. Ogenda kumpa togenda kumpa kuba nze sirina budde. Lwaki onnemesa kye ngenda okukola? Omiremu yokka. Nze kale mpampeke 2. Nedda ssebo tekikkirizibwa. Kiri kiri musawo Rose nkukyaye kuba n'olunaku lwaleero. Nkyawo nange nkola bye nasoma. Tako nkuwadde ssente ekyakujja waka kukola ssente ziizino. Sente kyekinga gw'obulako obuteeka mu katyabaga. Ate ntya nzaamanyi kye ŋŋendako. Zabulabe gy'oli. Nzaamanyi kye ŋŋendako. Togenda kunguza. Sigenda kukuwa. Musawo Rose nkukyaye. Kubanga kukyengenda okukola oyagala kunnemesa bulemesa. Sigwe wansomesa obusawo, sigwe wansomesa seba ne inspector bili okanyo zimpa. Ogenda kufa obwavu. Obambu zino senina gwe wazimpa. Kunnemesa bulemesa. Kyokka bannanga abantu bayagula nnya. Kikyagendako ekyo. Nola. Nejimoliwa. Nzija beerawo otuuse waka. Naye nzija nkyanonya bayagula. Bamudde bayagula nawe vaawo. Obudde bugenze. Nze ebintu ebyange nembikolera ku kati pulogulamu nyina nnyingi. Tolowooza nti gwe kali ku lisiti olwaleero. Kasita otuuse gwe kakwata okanywezi tekatukuddukako. Nsooka efuna bayagula. Yanguwa jangu nga bw'oli jangu. Jangu okolerawo nga bw'oli. Njagala kalaga sente zange nnyingi zenkataddemu. Saba bintu naye byakundwisa. Pulamu zangu zonna oli muziyiwa. Nze nkolera ku ssaawa. Bw'oba wa ssaawa 2 zeezo zikumala. Oba emu yeeyo kati zibadde essaawa za 2 osigazayo essaawa emu n'ekika 2. Nze nkuba togenda kunzitira budde. Nze njagala ssente tegeera ssente. Nzija naye mala mufuna nze sobola kujja nga sinamufuna. Nkalaga etaaki nze. Gano ge nina njagala gongerako nsooke nkala omusulwa guli okwegwerege nkalage. Sagala kukola program n'abantu batategeera. Jimo nswaza. Sikukane nzija njagala kalaga kaja. Omusajja omukulu yenna atuuyanya aweddeyo mbwanoonya avayagula. Oyo omusajja omukulu talina n'amaanyi ga kisajja. Abasajja bannange bajja kufa bubi.
Tomu. Chichi gwe kakati soko mbulire. Vayagula olina. Vayagula wali. Olina. Ngali super. Oyagala empeke mmeka. Soko mpe empeke nya. Ni wali. Na empeke nya zaaki. Zanna kumeka. We, Tom. Nzamanyise ngendako. Ndeetere empeke nya. Kale wenzirika nzikuwe nanda miremwemu kakasa. Kakasa nti omiremwemu. Emwe gwereeta empeke nya. Nzamanyise ngendako yangu oluddo oli mu budde bwange eri banninze. Wali badde wasituse dda yangu wa. Mire empeke emu. Tekisoboka. Tekwa kuba mpeke nya. Halo? Najima oliwa? Nzija mbadde wano wa Tom wano. Tosiriwala naawe. Jangu kozesa kakalira akatono k'olinawo. Otimanya ebintu twebba bwebbi byankola tebiri mu mateeka. Kati wabeerawo andaba. Beerawo. Gwe tokkiriza kulaba nga akuddukako beerawo. Olimba naawe olimba. Kati wabeerawo omuntu mazima ddala nandaba nga nkola bino. Olaba balusiba. Jangu kozesa kakaliro k'olina. Kale kuba ofunye yanguwa. Nga tajja. Nzirese. Oziraba. Zezo. Lina nakona. Vayagula. Yes. Ne kakasa nti omiremu. Emu. Kakati kasoke nkuweyo wano kasente wano. Tompa kasente gwe genda. Ate ki? Oli mukwano gwange genda gwe. Okakasa. Santo genda okole emirimu. Nakolagananga naawe. Sokolindeko. Ate ki? Kondomu totutte. Kondomu? Kondomu zisikoze kondomu. Ekisooka kali akawalanga bwenkalabye. Kayinza nokuba kakyali mbeerera. Sisobola kussa kondomu. Ne wali tutte kondomu. Njagala mubiri ku mubiri. Sweet tawoomera mu kaveera. Omanyi mu bulamu obw'obulijjo kinyuma n'okozesa kondomu muganda ng'ojja luwala akana kajja kukulwaza. Akakana okusinze ku bwenkalabye si kalwadde. Webale kujja mpasente zange mpa. Sente? Yangu. Sente. Ziweze. Kwata. Kulawo. Serika ma. Sanyiwa. Mwanaganya kuleka. Sirika, ate utasirika neje mwanja disi. Sagala kuddamu kubeera wa lutalo gwoki owulidde? Sagala kinga kacyangerako takimanyi. Tulaba kakati ngenzi okitegeera. Yes. Nkuwadde saawa ezi sekulindeko Jimmy. Oyina kondomu ati zaaki zisikozesa kondomu. Sweet tawoomera mu kaveera nakugamba naawe. Akawala ko kalamu. Muwala mulamu nnyo. Ffe ekika kyaffe tuba balamu. Nkuwadde saawa ezi. Yes, Billy West. Yangu alimala yangu.
Iye muna mwenda bulabya omulabya okakasa omulabya bulungi omulabya bulungi ng'ayingira muno n'omuwala kulimba muno mwe bayingira kulabo Tambula tugende. Tambula! Nyabu chiche chitunso omwana omuto mbasajja afande bansonyiwa tukusanywa kisirika mumanye emisango gye muzizza child abuse violation of human rights sexual harassment sirika omuwala nze namusanze mukulu wamusanze mukulu afande ekonome obwavu bungi oli musiru buli omu kyogamba fena tuyina sente tugenda tutunda baana Musawo kakasa. Webale kwekuuma era yongera okwekuuma. Kale musawo kubanga buno bulamu bwansi. Obwensi ekifudde kiba kifudde. One HIV talina ddagala. Kitufu weriri erikakkanya naye nga bukakukwata katimba kabaka kukutte. Kye tuba tugezaako kukakkanya bukakkanya. Olina okwongera okwekuuma osigale ng'oli mulamu.
buwangazi kubanga vision 2030 gye tulina kuba nti obulwadde bwa mukenenya buweddewo mu bantu naye bwe mutuyambako okutulwanire wamu kintu ekyo tujja kukitwasaganya era tukimalirize zino ze results zo naye tujja genda nazo tuzikwasa poliisi. Madamu bulungi ssebo sibyo otya ssebo sibye bulungi naye muwala we alimuko obuzibu tumusanzeemu obuzibu ali HIV positive. mbadde nsaba musawo ddemu okebere omwana wa mwannyinaze mulamu. Muwala wo mulwadde kyengezaako kugamba tokitegedde ali HIV positive era bwe twogerera kati yeetaaga ddagala. Musawo sokolindemu siwulidde kyogambye mukyalo ono ogambye otya? Tina ali HIV positive era bwe twogerera kati yeetaaga ddagala. Owe mamaze era alina kutandika treatment. Owe mamaze nnyo tasobola kuba mulwadde. Nkugambye Tina ali HIV positive. Mwannyinaze yankutukira mu ngalo teyafa bulwadde ne mukazi we namujjanjaba naye teyafa bulwadde. Musawo mwandibanga mukebedde bubi. Tekitegeeza nti oli bw'aba tayafa bulwadde ate ono ayinza obutafa bulwadde. Buno bulamu era buba bwa kinnoomu. Ali HIV positive. Musawo omwana wa mwannyinaze muto naye kakkana tujja mukolako tujja kumujjanjaba bulungi. Bw'oba okkiriza tumujjanjabe tujja kumujjanjaba era asobole okuwangaala n'okusuuka bwe yandikumi. Ekitegeredde leero birwadde tebikyata nnyo. HIV ebiseera ebyo yattanga nga tewali ddagala era abasinga bangi abaafa tebamanya akwata atya tebamanya amala bbanga ky'okukwata tebamanya akosa atya. Okitegeera kaakati tujja mufunira eddagala weeriri. Bantu bafa birwadde bya sukaali na puresha bye bikyasinze okubatta. Musawo kati omwana oyo anaakitwala atya? Eddagala anaalimira atya? Tujja kwogera naye tulina n'omukasolinga asobole okusigalawo kubanga ebiseera ebisinga stresses zino zitta abaana nga tannaba kufa bulwadde afa lwa kutya. Okitegeera afa lwa kutya okutya kutta okusinga ate obulwadde buno. So tujja kumuwa eddagala tujja kumuteeka ku ddagala okusobola okutereera naye kati tulina omukebera bulungi twongere okulaba CD4 cells ze zituuseewa tulabe CD8 cells ze then tulabe eddagala lyetusobola okumutandikisaako kubanga kati tetumanya amaze nabo bbanga ki. Kakati afande zino results zizo oyo ye Jime mulamu ddala. Kakati Tina ezize zino engeri bwe kiri nti tebaze bennyini kujja kwesabira testi mu ddembe lyabwe gubadde musango gwa poliisi era results tulina zikwasa poliisi yerina okweyongerayo n'ensonga za Jimmy. Tina bamaze okukebera musawo angambye oli munafunafu katugenda ffenna ewaka kujjanjabe genda tandika beera nange tofaayo ojja kuddayo ne kusomera osome. Mukama amwesigwa okugezesa kubaawo mu nsi naye ate okubonaabona si kufa. Ffe bulijjo tetumanyi munnaye by'obadde oyitamu. Omusajja ab'amateeka bamututte era essaawa yonna kkooti ejja tuula naye kyemmanyi omusango gujja musinga kubanga bagenza ozuula ng'emisango gibadde mingi gubadde muzeegwe. Naye tujja kuba tulaba ebinaddako kasita tugenda beera ffenna oddeyo ku ssomero buli babwe buti nga bakutikidde. Senga Honora naye bamututte ewa bagenda mutwala mu kkooti tujja linda ebinaavaayo ku mpisa gy'abadde akuyisaamu alina emisango mingi child abuse n'ebirala.
Okay. Nego kyoma tofaayo. Isa Jimmy. Ye musawo. Kakati okusinziira bwe kiri nti omuwala mulwadde ate gwe oli mulamu. Ye musawo. Awo tetulwako. Tuba tulina okukwata tukuwa eddagala okukwata bulungi ate weetaaga oddimira. Ye musawo ate eddagala lyaki ate nga ndi mulamu onkebedde nga ndi mulamu. Oli mutuufu okubuuza ekyo ekibuuzo. Naye nga lino eddagala lyo ligezaako okuresistinga akawuka okweyongerayo ate ne likatta mu bwangu nnyo. Kubanga kati omuntu bw'obanga weggase n'omuntu omulwadde eddagala oba olyetaaga liringenda okuwa baliyita peepu oba olyetaaga nga tewanayita nnaku 3 kasaawa yita nnaku 3 akawuka kaba kamaze okuincubatinga ne kamultiplyinga mu bwangu ddala tuba tetulinanga ewe tuyinza kutaasa. Era kati kyolina okukola lino eddagala ojja kumira empeke emu buli lunaku okumala ennaku 28 naye ng'olidde bulungi olina kusooka kufuna kyakulya bulungi kubanga kakati afande waali byonna abiwulidde. Ekyokulya alina okikuwa mu budde n'eddagala olimire era sijja ddi kukwasa. Kakati afande ono Jimmy olina okubeera naye olina making sure nti alidde okumala ennaku 28